Salam TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abala bibafe, abalungi, abekumi de kutimbole mirembe, Salam TV. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala usinkana raferuno, utubere lwa mirembe. Yonaje musinzi lwa kulaba TV eno, utimbe luno lwe mirembe. Mwebale nyo, kurwe kumirako, abafunye, ebizibwe byenja ulonganze. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atugumye mfiridwa mkuru wange shekhe mfiridwa mkuru wange mudhafaru ekihihi naye ate nokukola kuino genda maaso kihihi watuuka yoko omanyiro mkuru wange Allah amujjuludde okuziika kujja kuba kwanca tutambula ulamu bubutyo bwe butambula n'abafunye amasanyu ag'enjawulo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abasanyu ago agabaweemu obulungi ate bwe libanga essanyu eryo lisobola okugabanwa ligabaneko ne munno kubanga abatali basanyufu bangi gwe nga bw'oli omusanyufu olwo abatali basanyufu bangi ate bw'obanga oli munakuwavu tolowooza nti ensi yonna egenda kunakuwala naawe ensi erina okusigala ng'etambula ensi ebeeramu ebintu bibiri lubeerera enkuba etonnya neera tusabe nnyo edduwa kubanga okutonnya kw'enkuba baraka enkuba bulungira ng'etonnya manya egyo mikisa gya Allah subhanahu wa ta'ala tusabe nnyo Allah agitufuulire ya mirembe ate tusabe Allah atuwe obulungi obugirimu nze Mustafa Muhammad Mtuhe program empisa eguse era kya mu mpisa okubanga twebaza ebyengera bya Allah ng'empeera enkuba eno etonnya n'omusana nagwo baraka abantu bayinza okugamba nti ate kwa guva wa Allah ebirungi ebigulimu gw'oyinza obutabimanya ne Allah yamanyi lwaki agwakisa n'enkuba nayo baraka sheikhe tukwaniriza alhamdulillah sheikhe Najibu Ismail Kasozi oyambadde kala kale ezo mu nsi yonna bagamba ze zikyasinze okukasuka eddoboozi omusajja yali abinnyonnyola onaga nti gw'oza lwaki gw'otambuddeko ewogende ebulaaya baasi z'abaana abato bazibeera mu kale eyo kubanga obwana bugira engeri eyine busanyuka ne bwagala okusoma ebimuli ebisinga okulabika obulungi era bibeera mu kale eyo era kuba lw'abasajja baatusumagiza ne bazeesooka ne bazeekwata kati ne ziviirako abalalo zikyawa naffe tugamba nti kala era ye kala Allah subhanahu wataala gye yasaba yagamba abaana ba Isirayiri yente gye baabasala swafura faqi'un lawnuha tasurru an-nadhirina sibe guli sheikh nisikiriza abalabi salamu alaykum wa alaykum assalam we bali kale yo nayante no baji ono na fe kakati abaji ono nawe bali vaawo yonge na yegenda fe twasigala kwambala bwambazi si kwambala bwambazi kale yo Allah subhanahu wa ta'ala yamanyi lwaki yagiteeka mu nsi fe tulonda ko bulungi yeyo mjana simanyi abogojjo okuntangaza ne Allah yagamba nti tasurru na isanyu saba ki isanyu saba labi owakanamu isanyu saba labi naye sijja kugenda kunyuka naye ati era kakati amazima gasigala amazima abantu bwe baba batona nga batona ebirawo oba batona bimuli batona bya redi bagiyitani biina amakulu buli kimu kiina amakulu gaakyo n'abagaba yero we bali n'abagaba white n'abagaba ebya bulu bulu sinabiraba ne lwakuba byonna byonna ekibigatta byonna ekibigatta bya green wansi ebya bulu byonna green yabifuga byonna green yabifuga ebya green ya kala yafe obusiraamu na SDP. Donc bien teni miru. Kawe green kawe usilamu. Naam. Ya chi chakala alhamdulillah. Kitu sosola mweno eno eno ambara gwamba. Sabi bisi byaffe. Tibe yachize cyo yotadde ku mubiri kasobera ngo nyumi. Alhamdulillah. Sheikh Mulimtia. Alhamdulillah.
Pozi waliko ebungereza emabega kaawo. Oba banga ddene. Mukusoma eno. Mukusoma. Naliyo mukusoma. Wabula si mu physical. Saliyo. Onzijukizwa omusajja. Anyumye mbozi ojaraga awo nenzuukuka. Kitegeeza nti abaddeyo mu kirooto. Nange ndayika naliyo mu kirooto. Si mu kirooto naye. Mu theory. Mu theory era we ntandika okubuulira street ze mmanyi okwongereza ayinza okugamba. Empangaalira naye. Ndi weeri. Waliwo paapa lwe yali ajja wano. Ekibuga ne kisannyalala ng'abatambula batono nnyo wewona w'otayita olwa paapa. Omusajja omu ku bakambwe abasiraamu abakambwe n'ayogera ebigambo nga bingi nnyo n'amuyita ebintu bingi nnyo kale n'olaba ensi ne bagitawaanya olw'omuki ali bw'ati agenda okujja naye bwe namufuna namugaana naye musiraamu. Gwe oyina gye wali ogenzeeko n'onyeenya ensi. Ku kitiibwa kyo gwe ky'ogaa ky'oyina. Niwe kubeera ku kyalo gye bakuzaala olina gye wali ogenze n'onyeenya ensi nimugamba nti ensi eno Allah agiwa baabeera ayagadde okkiriza nti oyo Allah yamuwa naye eno stage y'oku nsi Allah alina baagiwa ne stage eddako alina baagiwa bwe bityo nimugamba tokaayana ate n'ekirala kale ebiri byonna bwe biba biganye kitwale nti mugenyi. Gwe musiraamu mukyama mpisa okwaniriza omugenyi. Musiraamu yalemwa okuntegeera. N'agamba ne bwe tubeera banyoomoofu naye nga subhanallah. Omukambwe oyo yali muyivu oba. Sinaakubyawula bulungi okusinziira ku muntu eyali ayogera. Kuba yali yeesembesa aya za Qurani na hadisi. Oba yali mustamiu. Yali yeesembesa aya za Qurani ne ahadisi. Naye obuyivu bwe ayinza okuba nga musomi naye nga si muyivu. Barakallahu fiku. Bana lyonna nzize ntegeeza abantu n'obawoninga nti buli imaani yo weesinga okumanyako oba ogenda kugwa mu buzibu. Busiraamu oba tobutegedde era oba tojja butegeera wabula birina kutambulira wamu. Bwe owulira ng'erinnye weeyongera okunoonya okumanya ojja kwekanga nga ggwe osinga otegeera eddiini. Mu nsonga eyo Allah namugamba nti Allah yagamba innal muluka idha dakhalu qaryatan era anyumiza nabbi sallallahu alayhi wa sallam ekyafaayo kya nabbi Sulaiman ne Balqis naga nti innal muluka abantu Allah be yawa obufuzi mu nsi muno idha dakhalu qaryatan bwe bayingira mu kitundu afsaduha bw'otegendereza bakutomera n'ofa ate n'omulambo gwo ne bagusiba. Wajaalu aizata ahliha adhilla gwenza okubanga weemanya ekitiibwa naye ne bakola ki n'okkakkanyizibwa. Kati Allah bw'amala okunyumiza nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'ateekayo taaliiri ene aya gyesembye n'agamba nti wakadhalika yafaaluuna biri Balqis yali abyogera Allah n'akola namusitampu nti wakadhalika yafaaluuna. Kati omuntu Allah gw'awadde obufuzi yenna mu nsi mugendeko mpola. Oyinza okufuna obuzibu ng'omuwalampa n'ofuna obuzibu so tukkirize ffe ng'abasiraamu twalabulwa tulina kufuna kusala magezi kulaba ngeri gye tutambulamu n'abakulembeze abo. Sheikhe omukulembeze w'Bungereza yafudde ndoza ye mukulembeze asinga okubeera ow'amaanyi mu nsi eno simanyiyo tebagambye nti kwini yafudde. Aina kigambo kye bakozesa kyadde mu luzungu kyadde kitya? Tekikyagasa. Kibaine baadde bakyogera batya njawo kize mu Luganda. Mu Luganda si kimanyi. The what is my London biki? London Bridge. London Bridge has fallen. Kakati. Lucha aliwo. It's just a metaphor. Beebuulirire n'okufa. Naddala okw'abantu abo abanene. Miezi ng'ebiri emabega khalifa yafa sijisuka mulowooza ng'ebiri kale esatu oba ebbanga emabega kaawo yafa khalifa wani wa imarati naye
okwongera okulaga abantu n'okutegeera n'okwawula eddiini eddiini busiraamu ku madiini amalala n'enzikiriza endala nti abasiraamu omuntu ne waaba wa kitiibwa atya okufa tekumufuula wanjawulo ku ki ku balala. Khalifa bwe yafa abantu abamu ku olwo lwe baategeera nti ne kali akazimbe ke bagendako kebayita baji bakamba kayita baji Khalifa tebamanyi bulijjo tebamanyi nti yennyiniko bakabbulamu iye nga we tunaatuuma mapeera ntugituuma ani Museveni Tawa nti Museveni Tawa Museveni afudde kitegeeza tawa ekoze ki ebudde obusiraamu bwatukuutira okugyawo abafudde okubatwala mu budde so okufa kwa Queen buli mujeemu yenna yenna ng'oli musiraamu naye ng'okola eddiini musiraamu byetayagala walyebuliridde nako badde waliro nina omukyala gwenyumya naye mukwano gwange anaseeka oli eyo watusuulawo bikibikibi wali ozimba nova ku ttaka tokyazimba emugamba sizimba ennyumba eyange waliwo ab'amaanyi abajja ne bakola ki nebakayanira ettaka era ne balikola ki ebintua nti waki tewalwanalwanako ne mugamba nwaneki nzi bagenda kunziika mu kabuli ya fuuti 3 ku mmeka ku mukaaga nzuyo siweza na fuuti 6 kitegeeza zijja kuba tezikola teziwera ate ne ku fuuti 3 ku mukaaga ezo nazo zonna sijyamu sigenda mu ngenda mu fuuti ejja ku mmeka ku mukaaga so ekyo ne we baneetoolooza omulambo ogw'ensi yonna ne baguleeta ne wano bagenda gukola ki gunzikira mu ttaka bagenda guziika so ekyo kyalibadde kyakwebuulirira eri abatannaba kumanya nti okufa nabi saa sallama yatukuutira okwebuulirira nako ekyo kyetuba tutwala ekifaananyi kya Queen n'abakulembedde abaasooka mulimu abamu nga ffe emitima gyaffe tegikkirizanga nakukkiriza naye olw'obusiraamu nga kyo kyatuuka era ne kibeerawo tiseeka muzaata yafa ti Dokita Anas Khalisa ataliiwo nga kwe bakyogerako olabanga ali ewakeekawo empaakoze ki atudde gyali naye wallahi nga takolaki bagenda nga taliiwo so Queen yafudde nabbi yafa omwalu yagamba kyanga nabbi afudde kiwulira akyogera nayina agezaako okwogera nti nabbi afudde ngenda kumugjako ki mutwe ngenda kumugjako ensingo okutuusa Abubakari bwe yamukkakkanya n'amukkakkanya n'amugamba nti owaayi mwamusomera etteeka n'amugamba nti owaayi Muhammad siki siwakubeerawo olubeerera muntu nga ffe nga abalala era nti bwe aba avudde mulamu obwensi afa imaata au kutira nkalabtu mala aqabikum so tekibafuula nti kati Queen si wanjawulo akuba wadde mukulembeze ekigambo ky'okulembeza noga nti omuntu Allah waba amusitudde bw'ogezaako okwagala omukkakkanya oba okwagala omusongamu olugalo wafundikibwa nga gwe yeeyita ow'ekitalo kakkanyiziddwa ne bakusiba n'omulambo ne bagukolaki ne bagusiba bantu bawaganyadde ku mmotoka za pulezidenti ziyitawo bazeekiikamu talina byatugamba kati oyo omufu bamusalibwa omusango wangi ayingira mu konvoi ya pulezidenti egenda oyingiramu yaki talina kyatugamba wallahu alam sheikhi tuddeyo mu we twakoma ebyo byo ebyensi bingi nnyo bitambula tebisobola kuggwayo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tutaasire ensi eno agituweemu obulungi rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana omugabo gwaffe gwe tulina okufuna ku dunia tugufune bw'oba omanyi nti olina mugabo gwe tuyinza kugumanya kutayo gwenkana naye buli muntu yenna yenna ali ku nsi Allah yamukola ki yamuteekerateekera omulimu gwaffe kusaggula gwe kusaggula kubeera nti otuuka ku ky'okoze eki ku ky'olina okutuukako masha Allah Sheikh omulundi ogwayita twalaba Nabi sallallahu alayhi wa sallama ekitundu mwe yagenda okuleeta obutebenkevu era ebyabaawo ne bibaawo naye tewaliwo kafungulankete w'amaanyi so nga ate watugamba nti katuyingidde ki fezi y'okulwana musiraamu okwetaasa n'okukuuma amatwale gaabwe y'ensonga enkulu Nabi sallallahu alayhi wa sallama bw'aveeyo n'abakuraishi
abali batti bafunyo omuntu wabwe yali afudde kubanga abasiraamu bayina kye baakola mu busungu n'okulowooza nti bali babalumbye olw'okuba babazingako bayina omusaayi gwe baayiwa. Abakulayishi tebaagagale kuwoolera ggwanga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وبعد ما تندى مجفقا الله جل جلاله ويوينزا تشوسزا تشوسزو بودي ويمبيرا يو بودي وواليرا بمبسيبا مجاكتيا بيني متيم امبيري منافو abayinamu obulwadde lwadde empewo beeyisa obubi ebyona byona Allah yabikola ki yabikyusakyusa tusobole okuwangaala sobola n'abawangaalira mu winta era amala n'abaleetera ki n'abaleetera omusana era nabo bawangaala obuwangaazi bwe balina okukola ki bwe balina okuwangaala so tumwebaza Allah jala jalaluhu olw'ebyo byonna byonna n'okubeera nkyakyatukuumye nga tuli balamu ekigambo obulamu kyekikola obulamu bw'omuntu obuwangaazi bwo wabyanfuna teri mufu afuna omufu aba yakola ki omufu aba takyafuna teri agabana nga mufu teri yeyagala nga mulwadde teri so twe buli mwanadamu yenna yenna sawa an musiraamu au ghairi musiraamu oba tuli musiraamu alaika an tahmadullah n'okutendereza Allah subhanahu wataala n'okumwebaza mumbeera yona gyabakuwangaaliza omwekitiibwa nabbi Muhammad sallam atukkiriza era nga tusaba nti yatutuusaako eddiini obusiraamu tusaba Allah subhana wataala akkirize obubaka obwo yajja nabwo n'ebifaananyi bye yatukubira nabutya bwe tulina okuwangaala n'okubeerawo ng'abatonde abaaliwo n'abajja nga waali neabavaawo naffe kennyini abaliwo essaawa eno tutuusa Allah subhana wataala waalizingako ensi eno tumusaba Allah jalla jalaaluhu tuteeke mwabo abagondera ebigambo byokiwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'ebikolwa ate ne tubitambulizaako obuwangaazi bwaffe kitegeeza nti dusturu yaffe ey'obusiraamu Qur'ani yani tawhid kwawula Allah nagondera maka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebyokuyiga byaffe mu darusu zaffe ezize ziyita tulaba empisa z'obusiraamu n'ebyafaayo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitegeeza n'ebyafaayo by'obusiraamu nti otwogera ku byafaayo by'obusiraamu tujja ne twogera ku nabbi sallallahu alaihi wasallam ne twogerako ne kuba nabbi abaakola ki abaakulembera kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yalinnya mu bigere byabwe ate we yabirinnyamu Allah ng'amaze okulangirira nti yasembayo n'abisikiza baki bamaseeka so ekyo nakyo nkibajjukiza abange mmwe abawuliriza n'abalaba nga tewenkanankana ddaala lya seeka oba wa idaadi nga bamarhala kwe yakoma idaadi oba wa thanawi oba wa jamia oba wa majesteri oba doktur temulaba bawali mumuki mukama kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yabasikiza entebe ye abawalimu temulaba bawalimu mukamwa nabbi sallallahu alaihi wasallam yabasikiza entebe ye so tubeere beegendereza n'ebigambo byetufulumya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'okwagala okulaga abakulayishi nti obusiraamu bunywevu ebbanga lyebumaze Madiina bugaziye era bunywevu nabbi sallallahu alaihi wasallam yagezaako okudifendinga ebifo ebyali biriraanye Madiina n'okugaziwa era teyakomaawo yasigala ng'aweereza obubaka obuwandiike ng'asindika n'ababaka abagenda okugaziya eddiini ku siraamu nabbi sallallahu alaihi wasallam twasembayo okulaba nti mu lutalo olwa Ashira nabbi sallallahu alaihi wasallam lwataalimu tebaswahaba baatendewalirwa ne bakasukira omu ku bantu abaali bazobbeŋŋanga ekissi ne kimujja mu bulamu bw'ensi era Allah subhanahu wataala n'amukkiriza oba n'amulagira okwedifendinga kuba yamanya nti kano ketukoze kino oba kino kekituuseewo bali tebagenda kukola ki kuwummula twalaba nti baamutta oba baamujja mu bulamu bw'ensi mu lunaku oba mu mwezi ogwaki omugimu ku myezi egy'emizizo bali ne beekwasa nti fe tetutta myezi gwa mizizo ne bajja nabi sa salam ne bamubuuza nti yasalunaka an shahri lharami qitalin fihi nagamba qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wa ikhraju ahlihi minhu akbar inda llah walfitnatu akbar min alqatil naye
obubi obuli mu fitina bunene nnyo okusinga kuba bali bagenda kudda na fitina kati mwatujjemu omuntu kakati tukoze eki Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mulutalo olwaddakaawo yamanya nti kati tulina okweteekateeka kyava asindika abantu be yasindika okugenda okwongera okuketta Talaha yasindika Talaha ibn Ubaidullah ne sahaba mulayita Said ibn Zaid n'abasindika mu kkubo erigenda e Shami alabe neeteekateeka y'abasajja bano butyabwekozeeyo kyekiriyo bagende bafune amawulire bwe batambula tambula batuuka bamugamba Nabi sallallahu alayhi wasallam we bagenda balaba Abu Sufyan ng'akulembedde delegation evudde Makka egenda Shami naye ku lw'obusungu abakurayishi bwe baali bafunye bagamba nti emmaali y'aba muhajiriina oba y'abantu ba Muhammadi bonna gye twali twawamba tubadde luli tutoolako buki butoozi era Nabi sallallama mu saraaya zonna ne ghazawaati ezentonotono ezitaalimu kulwana yagezangako okwagala okununula ebiki ebyabwe bye baabasuuza nti emmaali yaffe yonna nga bwe twagireko e Makka baswahaba ba Abubakari baalina faamu ba Umaru baalina mafaamu ba Abdurahman bin Auf baali balina nti emmaali yaffe yonna nga bwe twagireka abasajja baagikola ki baagezza tulina okuginunula mu ntalo zino ze baagendangamu Nabi sallallahu alayhi wasallam teyayagalanga kutta oba teyayagalanga kulwana wabula yagendanga kufuna byabwe era ebimu ku byo baabikola batya baabifunanga twalaba emmanduso eyaviirako olutalo lw'e Badiri luno lwe tuyingira nti Nabi sallallahu alayhi wasallam ma kana yuridu alqital fi ghazwati albadiri teyali tayagala kuki kuyiwa musaayi abantu bano be yasindika mu kkubo oluvannyuma lw'okujja munnaawe mulamu nti mugende mulabe ki kye bakoze eki kye bateekateeka tugane Talaha bin Ubaidullah ne Said bin Zaid n'abasindikawa mu kkubo erigenda e Shami batugeranga nti Abu Sufyan tumusanze akutte mali ya feyonna jetwalekawa Makka jetwaleke Makka najitwale Shami najitunda era mu kujitunda ajijemu ebyobugagga ebitakka wansi wa mitwale etaano ejaki dirham nayinga za feza azikomyawo akatala akavamu akolaki akomawo Olutalo lw'e Badiri luyina erinnya baluyita Ghazwat Furqan. Naam. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yayagala okwawula wakati w'obulyazaamaanya n'obuki n'obukkiriza. Kandi nti Ghazwat Furqan nti teyayagala kulwana oba kuyiwa musaayi wabula yayagala okwolesa amazima nti mwatwala ebyaffe kuno tubikola ki kasana wazo mutegeeza nti emmaali yonna yonna esinga obungi bagikoze eki bagitutte bagimaze ogitunda e Shami bakomawo Nabi sallallahu alayhi wa sallam n'ateekateeka ejje lyateekateeka abakurayishi baalowooza nti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam munafu oba ekigenda okuddawo oluvannyuma lwakiri ekiwedde era ajja bitwala simpo nga bulijjo naye Abu Sufyan olw'okutegeera kwe yamanya nti waliwo ensonga egenda okolaki okugwawo yali musajja mugezi era nti Muhammad tasobola kubeera eyo ku magezi g'alina ng'akoze eki ng'atudde butuuzi ateeka okukolaki okubaako ensonga gyakolanabi sallama baswahaba ebavaayo ne badda ne bamugamba nti emmaali yaffe yonna yonna bagikoze eki bagitunze naye bakomawo nti bakomawo na kyenkanankana kyaga nti mu buzaabu gwe bafunye la yaqillu an 50,000 dirhama takka wansi wa mitwalo etaano gyaki ejya dirhamu mu zaabu olwaliwo ze zibeeranga mmeka wano ewaffe mutuyambangako tumanya kye tulwanira wali esawe ni dirhamu nene okusinga esente ya Uganda omuntu abeera nga akolera Dubai nga afunira mu dirhamu emitwalo etaano aba afuna emiliyoni za Uganda makumi ameka wanji ataano edirhamu emitwalo etaano edirhamu lukumi oba ofuna emiliyoni meka
So bali mu milioni ya 5. Milioni ya 5 na kambaze edira mu 10 eba si milioni. Edira mu 10 tano za milioni ezi. Mm. So edira mu 10 mitware 5 eba milioni ya meka. Emilioni ya 5. Ezebiseere. Kugera ezebiseere ebyo bali emyaka 10 emyaka 10 muvi na mu meka mwana okuva kati. Lukui muvi na mwana mwemeka. Mwena, mwebili, ujeke ebili jiri, watu wali mwaka guwaku bili, mbuluwa nyumala kusenka kwa Nabi Muhammad, sallallahu wa sallam. Nabi Muhammad, sallallahu wa sallam, basuhaba bamulete de, ama ulide. Akunganya basuhaba bagamante, abangi, mkolechi, mweteke teke, bamutunulida, ganti, abangi, mweteke teke, tutukola chituge nda kununula mali yafe. Hmm. Tuge na kununula mali ya usilamu. Emali yonna yonna ya wambiwa, ebanga letuwa wangalile maka, yonna basajja bajikozechi, bajikuteni bajituwala, kati bako mawo, so kino kye bakomyawo kyaffe si kyaki, si kyabwe, mweteke teke. Baso haba ni bamutunulira, bamuhajiri nabo nabunene ne bagamba nti, ife tuli nawe, ya Rasulallah, naddamu nabwe nti abange mukolechi, mweteke teke. Ne baddamu ne bamugamba bamuhajiri nti ya Rasulallah, nahnu maak, tuli nani? Tulinawe. Achidamu ugoku satu. Baanswari baga nyokulaji. Okubitegira. Baga nyokuchisika. Na waga manti. Banangi mwete kateke tukulechi. Tulumbe. Tugende tununule. Saad bun maadhu jabamu gama anti. Faka anaka ya Rasulallah. Wangigumbaka wa Allah. Olinga message ya jitsiga mchi. Mufe baanswari. Amga anti. Nafe tukulechi. Tulinawe. Tulitayari. Saad ibn Mu'adh amuddamu. Nafe tulinawe ya Rasulallah. Tetujja kugambanga babanu Israila. Webagamba Musa alayhi salatu wa salamu. Wabi ugira. Amgangai babamugamba. Idhahabu wa rabbuka faqatila. Inna hahuna qaiduna. Tigenda kugwe ne katonda wa mkoleji. Mulwane. Inna hahuna qaiduna. Tuchirinze. Nanganti bali sanakul. Fetujja kudamu. Nti idhahabu wa rabbuka faqatila. Wanahnu ma'akum. Mukatilini, nafe tuli namu tukulaji. Tulimabegao, tugenda kuwana nani. Saibuli maadhi mpozi yari mwa ansari. Yari mwa ansari. Yanti nafe tuli nawe tugenda kukulaji kuwana. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amaru kufuna ansa yaba muhajirina nafune namba. Yaba antuba agendo kuyingida naro, orutaro, okununule mali. Emali yali singo kubere ne nti wotugala tunagamba nti batusuuzizza government bagisuuzizza ki Kampala bavudde mu Kampala badduse bali ruddawa bali Mbarara naye oba bali Masaka president akoze enteeka teeka ekola ki ebatayizo okuddamu naye abasuuze Kampala beyavana be Kampala bali Mbarara bamugamba nti owa efete tuddeyo. Beyavana waga tudayo, twagala kunona byaffe. Abimbala waga ntigenda nebichi. Mugende nebizi uvya mwe. Saadi bunu wadha mga ntilaa. Bali bali wabano Israela. Musa wa mga mba wacha. Di idhahabu wa rabuga. Mugenda kugwe Musa nani? Nikatonda. Nikatonda wa mulwane ntalo za mwefe tuliwano. Muna azimaliza mjia tusa nganga watukulachi. We tuliba ansari. Bega takunabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallama. Era enamba esingo kubere nene. Ea ingi lorutalo. Yali yaba ansari. Barakallahu fiik, Sheikh, tuyanziza nyo. Omulabi wa Salam TV, utaru walu isote? Furukani. Ghazwatul Furukani. Olutaru, olwa salawo egoye. Naam. Wakati wobutufu, nubuli azamanya. Wakati wobukumpanya, na mazima. Tuli ku Salam TV, utimbole mineme program, 80 wa MP, satambuli ambia wafabio mbaka Muhammadi, sallallahu alayhi wa sallama. Tukina kumula muka tono, tovao katukomeo. I'm going to go to the internet. Mega supermarket.
tetufunanga ko buzubu kuva ro twatane ko gikozesa tebuka buka ebela ko burijo gendo gisanga ko service clear service clear yes bobo downloading ke chiduka mbwa speed speed chuwe kati gwatane bakweyuga ku internet ya fiki olinda chi Are you a brand looking to make an impact? Looking to grow online? Sign up with us. Strategies, analytics, web or app design. We do the boring stuff so you don't have to. But we do some fun stuff too. Graphics, photography and videography, content videos, activations. It's all work for us and all play for you. Nextcom, making digital work. Before the end comes, before every kickoff, tip-off, or tee-off, behind every decision, making sacrifice after sacrifice, all in the cause of excellence in sport, at the highest level, as passionate as the fans, as patriotic as all of us. Uganda's biggest sports federations have been putting in the work and getting little recognition. Welcome to a new dawn, an era of merit, a time of appreciation. Welcome to your new home, NBS Sport, the home of the biggest sports federations in Uganda. NBS Sport, championing Ugandan sport. Ayuza isebantu chabazinga wa busoga William Kabla na Diopo wokuna n'abantu babye busoga kumatikirage agomba kuzogwa munana MTN insanufu olokukolagano wa chabazinga wa busoga mu byankulankulana obulambu abulido takuno obuwangwa tatunyinyi wayo kukolo ya Uganda tusimye okubera abasilamu soga kingdom lata isebantu chabazinga wa busoga funvu ebyanda n'ebyanda Are you looking to find the job interview of your lifetime? The one that kickstarts, progresses, or restarts your career? For absolutely no cost, you can now visit the Now Post every Wednesday and voila! Lots of job opportunities from various sectors, all for you to choose from. Yes, get that CV and cover letter updated and simply wait for the fresh opportunities every Wednesday. Wednesday is no longer just Wednesday for all of us at the Now Post. It's Job Wednesday. Updated every Wednesday, available every day of the week. The Now Post. Accurate news, fast. Kulika ya mkumulo kwa tuchagena maso program mpisa tuine Sheikh Najib Ismaila Kasozi Sheikh utulaze omubaka ategedde nti abasajja abafirwa omuntu tebatudde ate mukwecho n'ogattako okuba nti baina ebyabwe ate bategedde nti bagenda kuyita kumpi ne Madina so betaga okubataayiza enete kateke eyo okuteekateeka abasajja bano ab'e Madina abaali tebalwana si balwanyi bantalo ate n'abasiraamu abaali bava e Makka baali basengusa okuva e Makka bamuhajiriina nabo baali tebalwana nko ku lutalo lwonna luli siriyasi kintu kino Nabi Salama yakozesa ky'okukonvinsinga okukakasa abantu bano nti kye tugendamu yes kiri realistic era tujja kulwana era tujja kuwangula oba bawangula bate bawangula naye omuntu ye nage na mutawo tomugamba tugenda naye todda of course you know baina enyimba ze bayimba abasirikale oba uliranga omuntu na waka owe muntu baina enyimba eziwaga nibewaga nibawaga niba moral Nabi Salama yazimba atya moral okuba basajja ba amanyi basobola okuyingira mu kintu kino kye bali tibabeerangamu Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah, Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salamu wa ba'd. Tiyari ngora ya ushiramu, barwanyi,
ba busilamu kubeera nti bayimbanga oba okuwaganga olw'ensonga ze tujja okulaba mu maaso, wabula abayingiranga jihadi oba entalo ez'obusiraamu baziyingiranga na nniya ya kuyingira ki ya Allah, kuba nti abasiima era battibwanga battibwa mu kkubo lya Allah subhanahu wataala. Nabi sallallahu alaihi wasallama mu siriyat oba mu saraya ezakulembera wa ghazwati n'entalo entonotono ezitalimu kuyiwa musaayi, ezaali ez'emirembe, nabbi yali olwedde atandise okuteekateeka. Twalaba butabu yatandika okuteekateeka amagye ge n'atandika okukubiriza abaswahaba nti tebatambulanga atya omwamu batambulirenga mu gurupu, n'okubeera nti yatandika okuba traininga, kubanga mubamu ku basiraamu abaali ab'amaanyi. Saadi bun Abi Waqqas yali mulwanyi, Hamza bun Abdul Muttalib yali mulwanyi n'abalala. So batandikanga okutraininga abantu abaali batamanyi kulwana. Neera nga bwe kiri nti waayiro gavumenti webeyagala okwenyweza erikruutinga abaki abakola recruitment mu bantu, nefunamu abagala oyingira amagye ne baba traininga ne bakola ABCD. Yingiza bakulutu. Enam. So Nabi salama mu ntalo ezo ezatambula ezaweranga 5-7 yateekateeka. Kati wana ayagala kutwala amagye force nti uli tubadde nga tulumba 2, 3, 15, 12 kaakati bye tugenda okusuuza abantu biki benji. Abu Sufyan abantu be yalina amagye ge yalina awaali gakutte agatwala emmaali ogitunda baali bawerera ddala abantu 40 ate nga baki nga balwanyi. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abano be yasindika ba Talaha ne Said bin Zaid baamubuulira abantu baali nabo ne batambudde nabo, n'agamba Nabi sallallahu alaihi wasallam kati olutalo tugenda okweŋŋaŋa tulina kubeera abantu baki bangi. Nabi sallallahu alaihi wasallam kyava atandika okuteekateeka ejje lyakola ki lyateekateeka ba Ansar yuqalu ti Nabi sallallahu alaihi wasallam yafuna abalwanyi abaali bawera 3-17. Amalala abalala baga nti 3-13 oba 3-14. Almuhimu bagamba nti 300 mpozi shekhe katono nnyo okujjukiza abalabi baffe wayinza okubeerayo omuntu eyo nga yakatweyongako oba nga badde tatambula naffe okuva emabega. Bwe boogera ku ba answar bategeeza abantu abayaniriza Nabi sallallahu alaihi wasallam mu kibuga kye Madina ne bamukkiriza asenge ewaabwe ne bayingira obusiraamu. Abataasa eddiini ya Allah kye kitegeeza. Bwe boogera ku bamuhaajiriina boogera ku bantu abaasenguka okuva e Makka ne bawaŋŋangukira e Madina ne bafuuka abatuuze b'e Madina. Naye okubaawula era baga nti gundi al answar gundi muhajir ono mufuruki ono mutuuze naye nga bafuuka bonna baki batuuze just kutere ku bantu abatabadde nga naffe batambule naffe kuba obukozesa nnyo akramulla ja kusigalira jamaani saabo Nabi sallallahu alaihi wasallama mu kigambo kyekiri kyeyakoola baswahaba n'abagamba nti abange mweteeketeeke nga alina ddoozi lya ba answari ba Musad bin Muadh nakolaki navana mugamba nti tuli naawe era tugenda kulwana tetujja kusindika busindisi engeri gye wajje ne waffe wafuuka waki wafuuka waffe era naffe tuli babo tujja kugezaako okudefendinga n'okulwanyisa abalabe b'obusiraamu wamu. Nabi sallallahu alaihi wasallam atandise okuteekateeka ejje erigenda okununula tugambe nti ghazwatul badr asasan teyali yakuyiwa musaayi ngereza kulembera bal yali yakukunula maali eyalisinga okubeera ennene nga yava e Makka negenda Sham bava Sham bakolaki baddayo Makka. So Nabi sallallahu alaihi wasallam wateekateeka ejje tugambye nti enamba gye yatambula nayo eri wakati wa 3-20 like si 3-10 si 3-15 si 3 like eri 3 wakati wa 3-20 tebawera 3-20 naye bali awo kyebayita bidhaat ashara ebagamba ekigambo nti bidha kiba kikola ki kisemberera 10 erikola ki eryokubiri. So olwekitiibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama watyo asenguka ateekateeka ejjeri nkuyiteekateeka
yaina ba answari chinana mumkag ba muhajirin chinana mumkag ngalina aba ausi ne ba khazraj yani ba answar aba ausi kubo bali nkaga mum ne aba khazraj bali 10 munsamfu bali banje bi namba ekola abantu bisatu mu 18 kunukiriza so nabi sallallahu alaihi wasallam bwamara okuteeka abantu abo naba enamba jamara okufuna atandika okubateeka nababuuza bibaina bibagenda okulumba nabyo oluki olutalo mu baansar mwali mu Zubair ibn al-Awwam yaina embalashi nagamba nti yange njiwaddeyo egenda tugenda nayo ya Rasulallah ne Miqdad ibn al-Aswad Rusia akajja Miqdad ibn al-Aswad naga nange ninachi yali si yakajjoyo yali yakajja naga nange nina enfalasi nange njikozechi njiwaddeyo so wasirikale ba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebisa tumwe 10 n'abasatu ebisa tumwe 10 no musanvu bay etese bayine enfalasi mmeka enfalasi bbiri baswahaba ba ansari ne bavane bagamba nti naffe tuline ngamia zetugenda okutambulizaako edmere ne tuliite eddagala tugenda okusaako zaadi naffe fenyini okukola ki okutambulira ne abeera nabi sallallahu alayhi wasallam nga baswahaba ba ansari kikumi mu nsanvu ogattako nkaaga mu omubeera n'abameka teka kali chulesho ulida oli muchikumu chinana mu chikumu chinana mu ogami nkaga mu nkaga mu muno ogata ku chikumi mu nsambu chikumu chinana mu baba chikumu baba bibili eh tebawira bibili ana mu no baba bibili asatu mu ne bamuhajiri abo bamunswali boka yaina ba answali boka nabi sallallahu alayhi wasallama abakunukiriza mu bibili mu asatu aba au si bali nkaga mu mu aba khazraji ngabali 10 mu nsambu bali man 10 abiri so enamba yali mu 10 nga mu 2003 mu omu ogateko ne ba muhajirina abali 8 mu abameka heo nabi sallallahu alayhi wasallam aba aba ansari baganti tuine mfa engamia zaffe afunye mfarasi mmeka 2 ne ba ansari baganti naffe tukoze eki zali za bbula ante zira kirango omuntu aine ngamia mu kiseere ekyo aba muki Don. Aba mugagga ye nsole yali etasinga okutambuliwako olugendo oluwanvu nga zetuleera Mombasa Kampala Dar es Salaam Kampala kanti baganti kanti nabi sallallahu alayhi wasallam watandise okumanya biki byagenda okukola ki okutambula nabyo kanti tuline mbalasi bbiri tuline ngamia nsanvu tulina amaje owa abasirikale bisatu mu 10 na musanvu bisatu mu 10 na basatu enamba ejjo yagala jitume naye eri between bisatu bakunukirize bisatu mu 2 aweshi wa sallallahu alaihi wasallama atandise okubateekateeka baganti wakana rasulullah sallama batandise okwepanga ku nsoro baganti kati ku nsoro tugena jitambulirako bwetuti tutya nti najibu anatuulako okuva wano paka chengera aveko Mustafa atule ajitambuleko okuva ekyengera paka luddawa sanji mpaka mpiji sanji waba kumpi atuddewa ndi kale paka na chirebe Mustafa aveko Shafiki ajituleko okuva wano paka luddawa bwetucho bwebatambula abaswahaba bisatu Nobutako wanyo nti bano omu wako omulala ngali nnyo omu wako omulala ngakola ki ngali nyajukira nti zezaali zetisse ne zaadi oba entanda yawe gye baali beesibiridde mu lutalo so nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iye enfalasi oba ensolo gye yatambulirako yajiriko iye ne Ali ibn Abi Talib ne Marthad ibn Abi Marthad tebagituulako mulundi gumu Nabi yatambula nga mpalo okubalaga nti okwijito atandikiddeko nti kwini ono tekimufuula wanjawulo nnyo kuba ne nabi sallallahu alayhi wasallam yafaate yali asinga okubeera wachi ekitiibwa abasoma baluzanji balina akayimba ke batera okusoma kagamba katya ombuuziza baluzanji se hadha yatimun faqirun
Kawo nina. Zana hu sharafun. Tujja kuuza Sheikh bazanya nengo. Bazanya nengo. Katambula bwa biati bugenda we mtuwe mtu. Te Muhammad sallallahu alayhi wasallam yali asingo kubero wachi. Oweshtiwa. Oweshtiwa era Allah subhanahu wa ta'ala ya mwaula. Na yeye alaga baswahaba anti ekikolwa kye tutambulira ko nange kyenkola ki kyengenderako bateeseteese bagenda kutambula. Naye bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam amaze okuteekateeka ejjerye tugambye aina enfalaasi bbiri, aina engamiya nsanvu, aina abasirikale bisatu mu abiri wa bisatu mu kkumi na basatu. Mu nsonga eyo yali alina okunoonya gwalekera ekibuga. Neera. Neera. Sikumala gafuluma nga tolese muki bagamba nti ennyumba etaliimu mukulembeze shaitaani yabeera muki yabeera omukulembeze waayo era wemujjaga nti taata ne maama benkanankana tebasobola kwenkanankana omusajja onti abafuusesa ekibotte taata ye w'amaanyi maama yaddako taata bw'aba taliiwo maama yaki awambawo era pulezidenti Museveni waddemboga nti kenfulumye Uganda ensinjireko eddaani maama Janet oba kabineti yinga webeera etambula nabi sallallahu alaihi wasallama istakhlafa ala almadina wa ala salawat yamulekera ekibuga wabula so sikuuma kibuga kyokka naye naamulekera neki ne swala nti nazo zikulembere gwe imamu ibn umu maktum bwe yalekera ekiki muzibe ekibuga eh namwe ibn umu maktum amwe kulekedde madina mubereko n'ekibuga kikole ki neswala neswala gye balina okusaala gikole ki gikuume toberanga Haruna ne Musa yabalabanga batutakateeka bwe bali mukasinzaga nti kambaleke bakole ki kasita webaliwano nti ini khashitu waye nti dokulowooza nti ojagamba nti nakoze ki naye nabakuumidde mu kifo mwensobola balabira baabo bakola ki mwebali tonsikambula namuwa naibu gwe baita aba lebaba namwe nti oyo yagenda okubeerera wo ibn abdul munzir yagenda okubeerera wo inkana oba singa obole oyine ebikoze ki ebikutte so nabagana nti ekibuga nki bakwasizza yakirekera muzibe yakirekera ibn umu maktum neswala namuga nti neswala zikule mbere na buli kimu kyonna kyonna ekijja kikole ki kiberemu n'akwata bendera ey'obusiraamu beekulembera ejje lyonna yalina bendera ssatu nabi sallallahu alayhi wasallam olutalo bendera ssatu ze yali alina emu ng'eri jjeno endala ng'ekwatiddwa abantu bameka babiri eyali jjeno yali ekwatiddwa Musa ibn Umair sumaye watu nabeerayo n'amasimu twamusomako njagala abaana abakubya amasimu abaana abaweereza meseji nja kubuuza ekibuuzo kyange anaakiddamu njamuwa ekirabo inshaallahu taala fulaga ey'obusiraamu nabi saa sallama yagikwasa Musa ibn Umair ey'amagye gonna wabula nabbi n'ayawulamu mu magye ago emirundi emeka emirundi ebiri amagye agaba muhajiriina bendera yaago n'agikwasa Ali ibn Abi Talib mutowe bendera yaba answari n'agikwasa Saad ibn Muadh nti gwekwate yaba answari gwe Ali kwate yaba kize flag emeka essatu zetwogeddeko erijje n'eraga olutalo lwabwe lwonna lwonna nti fenna tusimbudde Musa ibn Umair yagikoze eki yagikutte ebbiri zino zikwatiddwa Ali ibn Abi Talib ne Saad ibn Muadh so nabi sallallahu alaihi wasallama bwatyo n'asengeka nti engeri gye tulina enfalaasi ebbiri ziyina kutuulwako bannyinizo bye twayogeddeko simanyi oba abatulaba amannya bakyagajjukira enfalaasi bbiri zaalina bannyinizo abaazireeta era be baazitambulirako yaso emu yali ya Zubair bun Awam endala yali ya Miqdad bunyani al Aswad
beba ye yakwata era beba kulembera amajega no bwagaula mnaga tugina kutambula line 2 e line emu e kumkono ogwaddyo ya Zubair e line eyo kubiri kumkono ogwakono yani ya Mikdad bin Amr ti Mikdad bin Amr yakozechi yakulembedde yali kumkono ogwakono Zubair bin Awam yali ku mkono ogwaki ogwaddyo nga bakulembedde ku mfalasi za ffe abasigadde tugenda kuviira kochi mabega so bwe tutyo bwe tulina okutambula nga tuwolekera olutalo lwaffe oba nga tuwolekera ekifo mwe tugenda okusinkana oba okutaayiriza emaali yaffe katonaawo no. Tulaba nga mu byafaayo bye tuzze tulaba byonna tetulaba Nabi sallallahu alayhi wa sallam yeetabirako mu lutalo naye ngaali nabo naye ate obukodyo bwakozesa bulaga nti bwa muntu komanda omutendeke kwaoga nti bano bayiteeno bano bayiteeno n'ogatta emitima gy'abantu nti mwe mukwate bendere eno mwe mukwate bendere eno olanga obukodyo bwakozesa bwabasiniya omuntu yali alwanye ku ntalo eziwera nno Nabi sallallahu alayhi wa sallam yali abiga Nabi sallallahu alayhi wa sallam yali ayina menta oyo yali ayina omusomesa Jibril alayhi salatu wassalam allamahu shadidul quwa yamuyigiriza byonna byonna bye yali akola n'okusomesa n'okwawula n'okusoma n'okusinza na buli kimu so Nabi sallallahu alayhi wasallam yaliko we banitani ruhu minhu moyo mushi ndeka tujabibuza seka chesu ebyo Nabi sallallahu alayhi wasallam yaliko Jibril era buli khutwa oba buli step kyonnaje ya taking oba je yatwala nge etwala busilamu maso enunula busilamu etasa busilamu yateekebwa nga Jibril alayhi salatu wasalam so tewali Nabi sallallahu alayhi wasallam kintu kye yayingiramu fwa gafura tyazebuza kiguddemu bugwi era buli lutalo lwonna lwe yagendangamu baswahaba abaluyingiranga yabagambanga mukole bwe muti newe muti ne bwe muti commander in chief bwe muba muvudde ku bigambo byange bagenda tukola ki era wano bamaliza nga bamwanti amaze okuteekateeka akutte fulaga ennene agikwasiza Musa bin Umair akutte fulaga y'aba muhajirina agikwasiza Ali bin Abi Talib akutte fulaga y'aba Ansari yaba muhajirina Ali yajina yaba Ansari agikwasiza Saad bin Mu'ad agane tutambulira mu line mmeka line 2 abalese mfalasi mujiwa mukulembere gwebera wano ani Zubair bin Awam gwebera wano ani Mikdad tugenda bano bagenda bavaako mabega naye bavunika bagamba nti huwa alqaidul a'la liljaishi lislam Nabi sallallahu alayhi wasallam ye yali qaid omuduumizi owa waggulu owokuntikko kuki mumajego obusiraamu amaze okuteekateeka ejjeerye Nabi sallallahu alayhi wasallam al'an batandika okutambula batambula balagawa abo bonna n'enteekateeka eyo bagenda kutaayiza bantu ana bali babaleetedde Nabi sallallahu alayhi wasallam amanya nti mu kkubo mwasimbise bano mulimu muteekwa okubaamu bambega abalala abalabye nga bakola ki nga basimbula so nabo basobola okusindika oba okwongera okwenyweza abagamba nti kati tugenda tusimbula tuva Madina twolekera ekifo kye twolekera mu tebannakimanya oba tebamanyi tugenda kubataayiriza wano oba wano ejje y'obusiraamu yataharak baga nti litambula nahwa albadri au nahwa badri lyolekera nga liddawa nga lidda badiri badiri kifo mu kutambula kwalyo nga lyolekera lidde badiri Nabi sallallahu alayhi wa sallam basimbudde bagamba nti bada yataharak rasulu sallallahu alayhi wa sallam maa ashabihi mu direct way mukube eriri straight eriddawa eridde emakka batunulidde makka roma tufuluma madina tudda makka tuyitawa twetoola bwe tutine tuyite
wa kuba tuite kuba ne tuvuga le tufuka ku miqati bajitani dhuluhulaifa dhuluhulaifa tuli mukubo ligenda wa ligenda makawali bagenze okonga mubwingira makka muva madina so sibana abagenda obugenze banga twagenze muhijja twagenze direct abali nyinyunya direct tugwa jidda tuingira makka nsala salama ave madina afuluma akwate kubere lirichi eli direct bagamba hatta idha balaga bi'ri rauha atuka mukafo oba ewali ekiko oba oluzi kwe baita rauha a chuso wufu bagamba fartahala minha nakola ki nachuso wufu tara katariki makka biyasar ekuliye makka yali ka kuki kukono kukono anti wanharafa dhata alyamin nakwata ku right nayowekera ngaddawa addamak addabadiri inam addamchifo yuridu baganti irtahala yuridu badran nachusa obufu ngabuzawa badiri nabuze badiri akanti fasala kafina hiyat minha hatta jadha wadiyan natuka kukafo keba yukalu laha rahqan natuka mukafo jetwa wali yachukide kuchi kubi irije baitarauha kati wanatuse kuundala bajita rahqani achusa afuna agaunti kwa tusoke tukoleji tuimilile muwano ganti mweche chifo chenyini cheyatuka mu asindika abantu agaunti kati mwe mtuleke wano muduke na mudawa mulekirenga mugenda mu kifo kye twagala okukuumira mu abasajja bano mulabe kyekiro yasindika sahaba bali bamuyita Basbas bin Amr al-Juhani ne Adi bin Abi Zagba bali kugera linzo kulemea okwatula abasindika bagante mugende mwetegereze kyekiro dawa kyekiri maso baga era wano bagamba nti yasindika Nabi sallallahu alaihi wasallam abantu abo yatajassasani lahu bakete emali yawe wawe kozechi wetuse era mukutambula mukubasindika abasindika badduka batuka mubadiri ewali mwaka akabuga kabadiri nabo bagenda nga babuza nti abange mulabyeko ku bantu abetisse emali enyingi abatambula nga badda mu kifo gundi baddeno nga baga nti balabyeko batetunabalabako era we bafunanga muli nti awaye nti bali banate babalabye banatera okuyingira wa okuyingira badiri ne bakomonde bamugamba Nabi sallallahu alaihi wasallam nti banatera okuyingira badiri n'abagamba nti kakati awo wetugenda okukola ki wetugenda okusisinkanira awo wenyini nyini badiri webagenda okukola webanatera okutuuka awo wenyini wetubatuukako tubakwate tubajjike mali yaffe tukole tutya tudde ate faulo zatusukawo sheikhe olwaleero kyetutuuse ebadiri oza otusukkawo nga tetulwanyeemu munyumirwako tojja naye olaba akatabo kano soma akatabo ako neyakawandiika al islam wa tuhmatu al irhabi au ilhab bamuyitaani hasan azazi ani Azuzi wawa ya muallifu wako ndi obusilamu n'ekikwa kye batuteekako nti tuli batujju tuhuma batuteekako ekikwa allegation that we are terrorists ekyo kiri mu katabo kano endowooza eyo kwega tuvumirira nesekuvumirira yenna ebikolwa by'ekitujju ebikolwa by'okulwanalwana ebikolwa wano ku Salam TV eyo endowooza eya busiraamu tulina kuba bakambwe tulina kuba nga tutujja si byaffe baakituteekako byebintu ebiri mu katabo kano omusajja byagezaako okunnyonnyola sheikhe tetujja kusukka wano kkiriza kali mu lulimi lwa school fees ate gwe bw'osomye erinnya olabye kuliko Shafiki Kawooya lulimi lwa school fees nnyo naye alhamdulillah sheikhe tuyanza nnyo abalabi ba Salam TV mwe bali nnyo okutambula naffe olwaleero tujja kukomaawo lutalo lw'ebadiri lwetugenda okutandika tutuuse ebadiri tutuuse wodda tuli mu kweteekateeka no. Inshaallah omulundi oguddako
awe tulindiridde mwe bali nyo kutambula na fe twale ne Sheikh Najib Ismaila Kasozi nange Mustafa Muhammad Mtuhe ne Shafiq Kawoya akramule Sarongo Seruboza mwe bali nyo mwe bali dala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eno ye Salam TV. Adhan ngekutusi.